Muvinga otega biki alo otega baki ya sapatu yange naawe obadde ekyo Banaye mbadde nsaba mbonane mutwale naye mutwala n'abantu nga Bashiri Jansi tuwadde baluwa yaliyokuva sajja abanene betwogerako mu Busiraamu Uthman ibn Affan yali mukoddomi wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamuwa abawala be babiri yamuwa Ruqayya n'afa n'amwongera ne Kulthum naye n'afa oyo asigalawo n'amwongerako ekigambo ekinene n'amugamba nti law kaana liya thalitha Uthman ne bwe nali badde nnyina y'omuwala omulala owookusatu eyoyongera mu kubano lazittuka naali mukwongedde olw'omukwano gwe gwinako eno Qur'ani gye tusoma bagitaali muswafu Uthman Qur'ani ya Uthman n'ebirala bingi abagenda e Madina Galgali gye mulabaawo bimba y'e Madina sente za Uthman Masjid Nabawi gye mulaba e Madina sente za Uthman ekitundutundu eddene n'ebirala bingi tulaba Today mabega please mkomewa tusokate mabega tugenda kukomawo tulistaka bagende tudde mabega tulistaka tema beka wali twagala kiri yalinga muje tugende bana mawulira muje nah Konon saja ya kali ini ya. Umwana hani ya mwemu zanga kona kama wange yukaru janna wa kullu ma fiha bogele jana nabyo ebigirimu kubanga mukama wa Spring Mufti bwatandisa okusabira Sheikh jana ndabyenga buli muntu atulikana akaba ne Uthman omwana mugambi yukaru janna wa kullu ma fiha bogele jana nabyo ebigirimu wala tabu kinota bakocho tukako wa yukaru nari wa kullu ma fiha nebogera n'omuliro n'ettapu yonna egulimu wala tapu kinota bakoki otuukako lwaki bamwogera kapuli tapu yokaaba Uthmani n'agamba omwana we Hanim n'avuga nti mwana wange ekikaabya samitu rasulallah nawulira omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ng'ali Madina wanaagegera ebigambo binaagamba nti alkaburi kapuli ezo ze mulaba mukadde waffe mwagenda olwaleero أول منزل من منازل الآخرة جيشفك سوكا مفوجون توجد والقرب والقوة والمسيكة لمكاموي الله
وآخر منزل من منازل الدنيا إلى تشفيك سمبايو مبيفو y'omuntu ku lugendo lwano olw'okunsi bw'abaddeko abagenda okusembayo okulaba ku sheekhe olwaleero buli muntu yeegomba n'agansisinga kumulabako n'abagenda okusembayo okumulaba ne bagenda okumwaniriza bamuteekako ku bisandika ttono bamukwate nekwesiye nga bamugimanyi n'esimayiro y'ennungi bamugimanyi batuuze ku kisenge ebigambo bagenda okuwerekereza bigamba zaata wano allah yakutonda wafiyano inukum ناقام وجب النبي محمد صلى الله عليه وسلم ناقام فإن نجا من أصحابها ومكتون الوحساسية لون الجيجو سلام كده وفير كده وفير وانو وفير الله مساسي لون الجيجو tusaba Allah asasire sekamzata Allah mugazize kaburiye mada baswali ngaji abadako mukutulanga mulamu kubanga nabbi agambye fa innaja min aswahibuha katonda bakusasira nojiwona fama badahu aisar ebisikadde byamu naganti wa illam yunji min aswahibuha kapuli wegana fama badahu ashaddu ebisikadde bigenda kuba bizibu byerere tusaba Allah jalla jalalu kapuli ya shaka mzate kireke kuba kizibu kibeere nga kiri ku bintu ebyangu Allah jalla jalalu amanirize n'eriso esaasize n'ebigambo ebyo obwokubiri bantegeezezza nina obubaka bwa mirundi ebiri okubeera nga nsomesa lwa ofiisi eyo yaba Muzat and Others mu bigere bya mukama wange kyekisobola kubeera nga ntuukiriza kyembadde gina okukola nesaba Allah jalla jalalu kyentuusizza kiteeke ku minzaani hasanati yawma alqiyama ku minzaani y'emirimu egy'ebirungi yawma alqiyama meseje ey'okubiri gye bantegeezezza meseje ya ofiisi yaffe ng'aba Muzat and Others mukama waffe mwabadde nga director njakusaba alipo mukasa osembere wano Pansofadi naawe osembere wano ne mukadde waffe Ajamisi Kakomo woli nkusaba bakulabiraawo baganda bange bakama bange kulwa ofiisi yaffe eyaba Muzat and Others okusooka twagala okubasiima ennyo olw'omukwano gwe mulaze sheekhe okuva lwe yalwala twagala okubeebaza obuyambi bwonna bwe muwaddeyo mu kujjanjaba sheekhe ne bwe mukyawaayo okutuusa kati mukama wange omulangira mukama wange Supreme Mufti njagala kugumya nti ofiisi y'aba Muzat and Others yekyaliwo egenda kutambula mukama waffe mulimu guno yakututendeka era abantu abadde batambulako naffe nkakasa nti muli bajulizi abadde alina waatuuka n'atunula butunulizi n'alaba abaana batambuza omulimo naye n'atatambudde naffe avaayo akakasiza n'aga nti abasajja bakozesa hijja abasajja bakozesa umra ofiisi nga yo ofiisi yakigulawo nga tagiguddewo nti ekoma ku ye kubanga ofiisi bagita ba Muzat and Others ba others bakyaliwo ba others bakyali bangi era nsaba mu ddakiika emu muyimirireko abaliwo abantu bano babalabe mu ddakiika emu ba others abaliwo buli omuyimirira wooli bakulabe abakyala mumanike emikono Kamako mulangira Sheikh Alfan Wagolo tusize eddoboozi lyange erino erimbuga nti nga woofiisi tweyama mu maaso ge woofiisi ya musajja we ejja kutambula insha Allah tusabe busabi Allah jalla jalaalu atwongere ku kyengera ky'obulamu naffe tubeerewo kubanga tuyinza okugamba nti ejja kutambula naye nga tomanya nti enkya bayinza okugamba nti Khalifa Mukasa enkya bayinza okugamba nti Yasiini yagenze tusaba Allah jalla jalaaluhu mukama waffe olugendo lwatambudde Allah olumwanguyirize afuule kabuliye nga rawuza min riyadil janna
إليك كبيرة كفر من فرات النيران. اللهم إن عبدك نوح ذات بته خرج من روح الدنيا إلى ظلمة القبر وما هو لقه كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمد عبدك ورسولك أصبح فقير إليك وأنت غني عن عذابه. اللهم جئناك راغبين الشفاء له اجعل قبره روضا من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من فرات النيران. اللهم جازيه بإحسان إحسانا وبالسيئات العفو والغفران واجعله ممن يقال عليه كذا كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم اجعلهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sebo Sheikh Yasin Chiwewa Ubaba Muzata and the others webale nnyo message gy'otuusizza mu mukolo guno. Sebo mukadde waffe omulangira bagenyi bonna ab'akasozi kano abakungubazi tubategeeza nti Muzaata takomye kuzitowa mu bulamu naye azitoye. Buli ali waali gwe wooli naye ebisukka wooli abantu bayitiridde. Kyokka nga kino tekiyimiriza bali kawempe kuba bangi wadde abali ekigoogwa okuba nti nabo bayitirivu. So tekiri munda mu Uganda yokka wabula n'ebweru w'eggwanga mu bifo mu nsi nnyingi abantu bakuŋŋaanya okuva jjo paka na kaakati olw'okujjukira n'okusabira omugenzi. Tusaba Katonda awulire okulaajana kwa buli omu amusaasire era amulamuze ekisa. Mu budde buno tugezaako okubajjukiza okwekuuma byonna ebyetaagisa mu mbeera z'ebyobulamu tusobole okutambula obulungi. Pozi n'okujjukiza abali ku security okubeera nga bafaayo okulondoola buli kyonna ekiyinza okutaataaganya omukolo guno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era mu budde buno omukungubazi omukulu bwe tutunula mu lukubo luno mukadde waffe Embuga atuuse ku kasozi kano okutuuka kw'ekifo kino mu kiseera nga kino okubeera kusiriikirira وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sebo mukadde waffe Embuga tuli wano mu kukungubaga lwa muganda waffe omuweereza munnaffe era omusajjawo Sheikh Nuhu Muzaata batte. Khatima yasomeddwa dda etali emu mu kifo kino era n'edduwa n'ebeera ng'emaliriziddwa. Sebo wootuukidde nga Sheikh Yasin Chiwewa amaliriza okusomesa awamu n'okwogera ku lw'aba Muzaata and others. Era mu budde buno Sebo mu ngeri gyenkulembeza okwetonda kwange gy'oli n'eri abakungubazi abalala bonna tisisobola kwetantala kulaba buli muntu asembedde wano wabula buli azze ku lwa sheekhe oyaniriziddwa ne bwe tunaaba tetugonyeeko tusaba Katonda liiso ddene akulabe era asiime ate era akusasule musera. Sebo mukadde waffe Embuga edduwa efundikiddwa n'okusoma kwa Supreme Mufti era asomye n'asoma era mu kiseera ekyo n'okwoza ku mmunye kubadde kasozi kano nga kuvudde ku ye yennyini.
abantu balemeddwa okugumiikiriza naye bw'atendewaliddwa n'akulukusa amaziga. Mu ngeri eno tusaasira buli yenna ayina ennyiike ku lw'okufiirwa kuno, ate ne tusaba nti tukusseemu ekitiibwa ng'engeri esinga kwe kugoberera puroguramu insha allahu taala. Mu budde buno ku puroguramu yange kuliko omwogezi ku lwa famire agenda okujja wano atuuse obubaka bwe. Nsaba bwali mumujjukize era mumukooneko. Agenda okujja ku lwa famire nga bw'ajja ssebo mukadde waffe Haji Katongole, nga bw'ojja ssebo wano tufunye obubaka okuva mu KCCA ng'era babuweereza famire yo okuva ewa Lord Mayor. Era obubaka obwo bujjudde okubagiza famire yo ne bonna ab'omugenzi. Era bataddemu mu bubaka obwo amabugo ga $1,900,000 gye sifunidde ku bbaluwa eno, naye ku lwa famire ssebo gikukwasa nga bubaka buvudde eri Ssaalongo Elias Lukwago. Era wekityo ne Executive Director wa KCCA naye aweereza obubaka obukubagiza famire, aweereza obubaka obukubagiza famire. Ssebo ogenda okwogera ku lwa famire, obubaka bwa famire. Mungu watu wetugeredde bintu bya mukadde waffe bingi naye tujja kusobola kubigira ki naye mwenna buli ali wano mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era nze kindeese wano kubeebaza, mwebale nnyo kuba omuntu ali wano ate tokkiriza nti ekigobwa gye bali kyokka ng'ate nekawe tebagize ki basigadde. Mwebale nnyo okulaga omukwano ogw'engeri ng'eyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mukadde waffe Mungu alina engeri gyamututtemu yamangu nnyo, naye ffenna tukkiriza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Twagezezzaako okugira kino okugira kiri, byonna ne bigira ki ne bigaana. Mukama Katonda bw'atyo yakize ki, naye nga twebaza mwebala okutuwa buli kimu na buli kimu kyonna kye mukoze. Era nammwe Mukama Katonda abawe ebirungi nga kubamu. Nsaba nate nebaza nnyo gavumenti yaffe etukoledde omulimu mulungi nnyo. Bwenna okuviira ddala eri mu ddwaliro n'awaka nga mukadde waffe mbadde muwulira bw'ayogera bagezezzaako okugira nti muzirika. Tukyebaza nnyo, yebale nnyo, yebale ddala naddala omukulu w'eggwanga lino. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ebisingawo ansabe munnange ono bwe tuli naye abeeko kyagira ki kyayogera. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nja kusaba muganda waffe Musa Wembo ojoyire naffe, mutabani waffe Shafi Musa Takebo ojoyire naffe, ne mutabani waffe Shafi jangu oyire naffe. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndi wano ne munnange naye bannange bano abafamire nga bwe mulaba wano, ne bannyinaffe gye bali eyo n'abaana baffe
twebaza Allah eyatuwa Sheikh Nuh Muzata era twebaza Allah amuyise n'amutwala. Sheikh Muzata abadde ye mukulu mu family. Sheikh Muzata abadde mpaji luwaga mu family era tufiiriddwa nnyo naye tukkiriza nti Allah yagaba era Allah kyasazeewo tosobola kukikyusa era tosobola kukiddamu. Ffe ng'abafamile twebaza nnyo bonna abakoze ekisoboka ku Sheikh. Sheikh yalwala era talwalidde ebbanga ddene naye obulwadde bwamutawaanya n'abeera mu bulumi ne tumuddusa mu ddwaliro. Abadde n'obulwadde bwe obwa sukaali n'obulwadde bwe obwa pressure naye yagonda n'atandika okulumizibwa mu nnyingo n'abeera nga takyalina n'amaanyi. Abasawo bakoze kyonna ekisoboka era tumubaddeko nga n'omusawo abadde akulira okujjanjaba Sheikh ye Dr. Bagonza MHK. Tutudde enkiiko ez'enjawulo ku bulwadde bwa Sheikh okulaba tukoze tutya naye kyonna ekisoboka kikoleddwa ng'era kikolebwa mu kukaanya n'okukkiriziganya. Tuwe ku ddagala lino tumukyusize ku kino tukole bwe kiti era twebaza nnyo ng'oggyeko abasawo ababadde bali mu IHK. Tubadde n'abasawo abalala abava wonna ng'era bajja okwetegereza okutunuulira n'okulaba entambuza n'enzijanjaba gye tumujjanjabamu era ne babeera bamativu. Twebaza nnyo Dr. Kadunabi tubadde tuli naye Dr. Brian ne baganda baffe abalala bonna betubadde tukwatagana nabo naye Allah ekyo kyeyasazeewo. Twebaza nnyo mukadde waffe jjajja w'abasiraamu Alhaji Dr. Kasim Nakibinge Muga abadde naffe okuva Sheikh lwe yalwala okutuuka essaawa eyakaakati era tubadde tusala naye amagezi okutetenkanya n'okulaba kiki ekikolebwa nakiki ekyetaagisa. Twebaza Mulangira Khalifan, twebaza School Mufti ne office eya School Mufti yonna olw'embeera gye tuyiseemu nabo nga tulwana okutaasa obulamu bwa Sheikh naye Allah ekyo kyeyasazeewo. Sheikh Muzata abadde mugazi nnyo era abamashekhe bangi abagenda abamuleka ng'omukuza. Family nyingi nnyo zabaddemu ng'omukuza. Abadde omuntu afaayo, omuntu ayagaliza,
omuntu atasuulirira era nga bwe babategeezezza emirimu gye obusinga obukulu abadde akola mu ofiisi ya Allah era nga akyeyagaliramu akyeyimirizaamu alwaniridde embeera y'okulaakulanya obusiraamu mu lwatu ne mu kyama enkola gy'abadde akolamu babadde alaba babadde asisinkana babadde ateesa nabo nga ekigendererwa kyonna kutaasa nakulaakulanya ddiini ya Allah twagala okwebaza ennyo abantu ab'enjawulo abakoze ebyenjawulo nga mubo mulimu Haji Abdu Mubiru byokoze Allah akuddizeewo ebintu byerere twebaza nnyo Haji Eskembuga byokoze abantu bonna bakoze naye tulundubyemu bulundubi just kugamba nti bano tubogereko bakoze ate ekyenkiro naye nga tubebaza nnyo bonna twebaza Haji Kamira twebaza Haji Rashid Senyonga oyo yabadde ssente lwaffe mu nteekateeka zonna na buli kati kyatambula naye twebaza nnyo Haji Latif Kamulegeya twebaza n'abalala bonna tetusobola kubogera bonna wano naye nga tubebaza olw'omulimu gwe mukoze ku sheekhe ffe ng'abafamire atuleseemu eddibu ddene nnyo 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 kubanga ensonga zonna zibadde ziggwera ku ye nga wamuwulidde Sheekhe Yasini bw'abagambye sheekhe abamulaba abamuli ewala babadde bamulaba nga mukambwe naye abadde alina omutima omulungi ennyo ennyo era nga asonyiwa ayagaliza era bangi batambudde nabo ebbanga lyonna lyatambudde nabo naye nga asigala ng'akwatagana nabo omulimu gw'abadde akola ogwa hijja mugumanyi agubaddemu aguluddemu naye nga bonna be yatandika nabo yasigala nga atambula nabo ng'era akolagana nabo si nsonga baliriddawa oba baliriddawa sheekhe abadde muganda wa Haji Idrisa Kabwama badde batambula naye bulungi nnyo sheekhe abadde muganda wa Jalaluddin batambula naye era nga bakolagana sheekhe abadde nayogera ndi nalekana naye tukkirize Allah kyatusaliddewo era tusaba Allah amwejjana Firdaus mwebalire nnyo bannange mwebalire ddala ono y'omu ku baana ba sheekhe era ni mukulu bamwita Shaafi Kakendo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tweyanziza obubaka wa family era n'obubaka okuva mu KCCA butuuse bwe twabadde twogeddeko obwa $1,900,000. Mu budde buno puroguramu yaffe Ssebombuga mukadde waffe Supreme Mufti abakungubazi mwenna puroguramu yaffe egenda kuzzaako okufuna obubaka okuva mu ofiisi ya Supreme Mufti era tusaba mukama waffe agenda okutuusa obubaka otuuke ku lw'ekitongole ekyo ekitannakwatibwako bonna na buli byonna ebigenda mu maaso mukyo nga wajja tuli organizing okubaawo kwa mukadde waffe Honorable Minister Sarah Kanyike, Minister of Gender for Eidale. Tusanyuse nnyo okulaba era kitalo nnyo ssebo mukadde waffe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sebo mukadde waffe Mbuga Supreme Mufti wa Uganda, bamashekhe ba hai'a, bamashekhe ab'ebitiibwa mwenna, abafuzi kuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka n'okuva mu gavumenti ya wakati, abakungu abazima mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gasina bagenda maaso kampe eddakiika emu bbiri kiyamani wa bannakyewa kubanga Sheikh Muzate yateekawo ekibiina ekyo abeere ng'ayogerayo ebigambo biri ku Sheikh Muzata. Bassebo, omuntu gwe tuzze okuziika wano olwaleero omuntu muweereza mu ofiisi ya Supreme Mufti wa Uganda, akoze ebbanga ddene n'obumalirivu n'okwewaayo okulaba nga ofiisi eno eyimirirawo. Abadde aweereza n'abantu ab'amatwale ab'amatwale mwenna abali wano mbasaba muyimirireko. Ab'amatwale mwenna abali wano mutole ku salaamu. Kansabe ba disikaadi mwenna abali wano muyimirireko mutole ku salaamu. Katufune omukisa okulaba abakulu ba hai'a abali wano bamuwulira mu kiseera nti bwe bali naboogerwako nabo babeere nga mubalaba be balonda Mufti. Ssebo Mbuga, omwaka guno gwe tulimu mwaka gwa nnaku, kubanga ebbanga lya nnaku 30 agakayitawo nga tubadde tuwerekera omuweereza w'obusiraamu Sheikh Dr. Anas Kalisa, ennaku ze zimu ze baafiiriddeko. Abo badde baweereza bonna, omu abadde aweereza mu hai'a nga Secretary General, ate Sheikh Muzata ng'aweereza mu ofiisi ya Supreme Mufti nga Sheikh wa da'wa, Secretary wa da'wa, ate mu kiseera kye kimu ng'abadde aweereza ng'omwogezi. Sheikh Muzata yeŋŋanga olutalo lwe mbadde muwulira lwalwana, kubanga yagamba nti tatya kunenyezebwa kwonna ku nsonga ya busiraamu. Abakulembeze abamu bajja ne babeera nga beetantala okubeera nga batunda ebintu by'obusiraamu, ne Sheikh Muzata yavaayo musana ttuku n'agamba ekyo kyemukola kikyamu. Abasiraamu bajja kubeera nga babuuza mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ku haqqi yammwe gye mubeera nga gyemututte. Era n'alwana olutalo olwo nga bali wamu ne Sheikh Supreme Mufti wa Uganda yasooka, Sheikh Kayongo, Zubair Kayongo. Olutalo olwo baalutuusa ne mu kkooti okubanga batwalayo abakenuzi abaatwala ebintu by'obusiraamu. Ebyavaayo byonna mwabitegeera, era bwe kyalabika bwe kityo nga ebintu birimu amakoona.
ne babeera nti batuula ne mukadde waffe ne basala okubeera nga bateekawo ekitongole kye bayita Office of the Supreme Mufti of Uganda. Ng'ekigendwa kya ofiisi eyo kwe kutegeeza abantu nti obusiraamu bulumbiddwa, obusiraamu bufunye omutawaana, obusiraamu bufunye omuntu nga tabulumirirwa, ng'ekigendera kye kubeera ng'atwala buli kyalaga eky'obusiraamu abeere ng'akyezza. Sheikh Muzata alwanye entalo nnyingi, era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala entalo z'alwanye Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga azimuwamu mpeera ku mizaani ye y'ebirungi. Alwanye entalo ez'okutunda ebintu emizikiti gy'obusiraamu, alwanye entalo ez'okutunda faamu z'obusiraamu, alwanye entalo ez'okutunda limbo z'obusiraamu, era waafiiridde ng'akyalwana ntalo. Yagamba nti omusajja oyo sijja kumuleka. Naye kyebagambye nti omwaka guli gwe bayita amul huzn, Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatuusibwako ekizibu nga n'obusiraamu bukyali bupya. N'abeera nga yafiirwako kitaawe omuto, n'afiirwako ne mukyala we, ate bwe yagenda okuddukira mu bantu ate nabwo ne bamutuusaako obulabe. Omwaka ogwo ne guyitibwa amul huzn, omwaka ogw'ennaku. Tekyategeeza nti Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yava ku mulamwa gwe yaliko. Wa innama n'obusiraamu bwe tulaba olwaleero bwava ku nnyingo eyo okubeera nti yanywerera ku nsonga, era naffe tukakasa nti tujja kunywerera ku nsonga bwe tuba nga tetuyimiriddeko ge mazima. Omuntu era tajja kubeera nti abeere nga amasonya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala tubeere nga tumutunuulira. Awo yasbaabu baasonya amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Era tukakasa nti Nuhu Muzata, Sheikh Nuhu Muzata kyafiiriddeko abajja okitwala weebali mu maaso. Katonda yagamba nti amazima tegatuulirwa, bwe gamba nga abadde atuulira ayogera mazima, era abajja okugalwanirira weebali tebagenda kuvaawo, ne Quran tegenda kuvaawo. N'olwensonga baganda be mbuga tukubagiza nnyo olw'okufiira abasajja be batya b'omugaso. Naye ate oli ayinza okugamba nti tebazikawo, ekyo gwe oyogedde ovudde ku kugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asobola okuzzaawo ab'amaanyi n'ab'amaanyi. Era tubusiraamu buli mwaka 10 obeerawo abantu ababuzzaamu amaanyi. Era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala azzeewo abantu abajja okubuwa amaanyi bubeere nga bugenda mu maaso ebbanga lyetunamala nga tuli ku mazima. Ssebo mbuga wano wabaddewo omusajja yali badde atwala ku salaamu abadde Amerika nga Sheikh Muzata abeera nnyo nabo. Mulongo Kato Hussein jangu otule wano salaamu, tolerawo salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obusiraamu tufunye challenges nyingi, ofisi efunye obuzibu bungi. Mujjukira tubadde tutuula wano entuula nnyingi, nga naye kituleese kubeera nga tuwerekera baganda baffe abatemuddwa. Tubadde tutuula wano entuula nnyingi nga tuli maziga nga babatemudde. Sheikh Bahiga bamutta, n'omuwandiisi waffe ne bamutta Kirya. Tubadde wano nga tuli mu nnaku. Meja Kigundu naye bw'atyo, naye ng'ekyo kitijja kutujja ku mulamwa ebbanga lye tunamala nga tuli ku mazima. N'olwensonga baganda bange, kyannaku nnyo okubeera nti tufiiridde omuntu ng'ono. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba khairu nnaasi anfa'uhum linnaasi. Omuntu ow'omugaso asinga omugaso y'oyo asinga emigaso eri abantu. Naye Sheikh Muzata abadde wa mugaso nnyo eri umma eno. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala Katonda afuule entaana ye rawda min riyadil janna. Baganda bange, twebaza gavumenti etuwadde amabugo aga miliyoni 20 ku lw'okuziika ku lw'omukolo guno. Era n'alisabye Sheikh Disikaadi wa Arua yaliyimiriddeko kubanga yazze ne ttiimu naye abeere ng'agiraga mu maaso gano ag'abakungubazi. Emiliyoni ezafuniddwa okuva mu gavumenti
miliyoni 7 twebaza gavumenti olw'obuyambi obwo bwetuwadde. Allahumma asturhu zallatahu warhamhu wafsah lahu fi qabrihi وانزل عليه روحا وريحانا واجعل الجنة مأواه ومحله واجعل ثواب تهلينا فداء له من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kannebaze bayogedde kuwa ofisi ya Supreme Mufti obubaka bwatuusizza. Tufuna obubaka obuwandiike obujja nga bukubagiza Supreme Mufti budda mu ofisi ya Supreme Mufti n'obwa famire era tubutuusa eri famire. Abatukubagiza mu ngeri eyo mwebale nnyo. Mu budde buno Ssebo Mbuga mukadde wange Supreme Mufti nga omukolo gwaffe tugutambuza nga oda bweri, mukkirize mpite eyakiikiridde obwakabaka bw'Emmengo mukadde waffe ow'ekitiibwa obwakabaka bwa Buganda munsonyiweko, mukadde waffe ow'ekitiibwa era minisita w'ebyobulimi obulambuzi n'obwegassi Haji Hamisi ow'ekitiibwa Haji Hamisi Kakomo. Ssebo jangu otuuse obubaka obwo. Bismillahirrahmanirrahim. Najjaffe Mbuga Supreme Mufti mukulu w'amasheikh Uganda yonna ate President General wa Human Support kale waffe Sheikh Khalifani Lukanga bakulembeze kuva mu gavumenti ya wakati n'abakulembeze abafudde Emmengo Bwakabaka bwa Buganda n'abakungubazi bonna, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamange Mbuga Supreme Mufti sinasoma obubaka bwa Katikkiro nsaba nsooka entuuse salaamu ya First Deputy Katikkiro ye ng'omuntu Professor Twakawaase yali badde wala yennyini naye amawulire gano gamusanze ngali wala nnyo ne Kampala kati kitasobola kujja mu biseera. Kamange Mbuga natumiddwa Katikkiro okulimirira mu ngatto ze n'ensaba nasobola Uganda nsobozese okumalako okusoma kululwe n'ab'omu maka ge n'obwakabaka bwa Buganda atuusa okusaasira kwe n'okukubagiza kwe eri Jjajjaffe Mbuga, eri Supreme Mufti, eri ab'ennyumba ya Sheikh Muzaata, eri abasiraamu bonna mu Uganda olw'okubeebwako munnaffe Sheikh Nuh Muzaata Ate. Sheikh Nuh Muzaata ananjukirwanga obusomesa bw'ettendo, omulwanirizi w'eddembe n'obwenkanya era abadde ayogera akaati. Sheikh Nuh Muzaata abadde muwagizi era ayagala nnyo ekika kye ekyenjovu
era n'obwakabaka n'eggwanga lye Buganda yakoleredde ennyo mu bulamu bwe. Alaajanidde omutonzi amulamuza ekisa ku ebyo ebyamusebako ate ne byeyakola obulungi amusasulemu okusera. Yongedde olaajanira liiso ddene abantu ba Sheikh Nuhu Muzaata bonna babadde akwatibwako ne banne babadde akulembera nabo Obuyisiraamu abasibe ekimyu mu kiseera kino ekizibu. Assaako omukono Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Ssaabasajja Kabaka Abagage. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obwo bubadde obubaka obututuusiddwako ow'ekitiibwa era ssebo obutuusizza bulungi era tusiimye engeri nammwe gye mubadde musiimamu obuweereza bwa Sheikh Nuhu Muzaata. Mu kiseera kino mukkirize nsabe bamemba ba paalamenti abali mu kifo kino basitukeko, ng'olwo atali mmemba wa paalamenti tukusaba ossa ekitiibwa mu bwe tugambye okusituka gukakkaneko. Tusaba buli atali mmemba wa paalamenti kakkanako, bamemba ba paalamenti bannaye musitukeeko. Era nga sigaba muzindaalo ku lwekyo kansabe Honorable Latif ono abadde atwala omugenzi mu Kawempe era imaamu wa paalamenti atoole essalaamu eyo kulwabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Banange abo bwe batyo tuyise. Mu ngeri eno mukkirize omugenyi ono ow'enjawulo asukka ku bwamemba bwa paalamenti ate n'abeera omukulembeze omu ku basuubirwa okuba abakulembeze yeesimbyewo. Nga ngenda okumuyita waliwo ensonga bbiri. Ku lw'ebiseera tusaba abamussaamu ekitiibwa mukakkane, amaloboozi gabeere wansi. Mbakakasa mbayita abakolere likodi gye mugenda okwongera ku ndala ey'okwogerera eddakiika 3. Eddakiika 3 zagenda okwogereramu abalage likodi ku biseera Ssebo Buganda waffe Honorable wa Kyaddondo East era presidential candidate. Tusaba okukakkanya amaloboozi n'obutakubangabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jjajja waffe Mbuga, mukadde waffe Supreme Mufti n'abakulembeze bonna ab'Obusiraamu, bakulembeze bannange mwenna bamemba ba Parliament ne mu bifo eby'enjawulo, bakungubazi bannaffe mwenna bwe tuli wano leero Kasozi Kibuli n'abo abatulaba okwetooloola ensi yonna, kitalo nnyo kitalo ddala ekya mukadde waffe Sheikh Nuhu Muzaata. Mukadde wange Mbuga, nzikiriza nkukubagize ak'ensuso olwa musajjawo atabadde wa bulijjo. Amawulire gantuseeko lunaku lwajjo
nga ndi kapchorwa naye nange mutuufu naweddemu amaanyi era newankubadde bampadde eddakiika 3 zonna nsaba Mukama nyambe funa amaanyi wanagogerera eddakiika enamba. Banange kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Sheikh Muzata. Obusiraamu bufiiriddwa, Uganda efiiriddwa, Obuganda bufiiriddwa, ekika ky'enjovu kifiiriddwa, naye nange ng'omuntu nfiiriddwa nnyo nnyo nnyo. Nze ng'omuntu Sheikh Muzata abadde personal. Sheikh Muzata abadde anjagala nnyo, ate si kunjagala kuno okw'okumbi biyita, naye Sheikh Muzata abadde ne kye bayita tough love, nga be bakadde baffe naddala ffe abatalina bakitaffe be twasigaza abatukeepinga mu order, nga ne bw'aba akwagala nnyo obanga ava ku mulamwa ayanguwa mangu n'alya mu ntama. Era by'omunze ku bantu be mbadde nsinga okutya okunyiiza, ate ekyo mu ngeri emu oba endala ne kinkeepinga in order. Sheikh Muzata zinali namulaba dda era yanzijukira luvannyuma n'amanya nze kavubuka akamu ku baana bangi be yakuza ku biraali ke baayitanga Swahili newankubadde basaali musiraamu. Naye ate twayongera okubeera close lwe tusinkana mu kuziikako jange eyali sipiika wa Buganda omukadde Kabise Lunkuuma, kwe kumanya nti abamuzaala bandiga nange abanzaala bandiga. So ne kivaawo nti siri just mwana w'Abasiraamu naye nze naye nga tuli baana abazaalibwa ab'endiga. So Sheikh Muzata nze okufaananako n'abantu abalala bangi naddala abavubuka tubadde tumwenyumirizaamu nnyo. Sheikh Muzata abadde musomesa nga tasomesa Basiraamu bokka wabula nga asomesa Bannayuganda bonna. Sheikh Muzata ku saidi yange abadde ampa a sense of security, era simanyi bwe nyinza kuyimirira wano Kibuli nenjogera nga Sheikh Muzata taliiwo. Simanyi bwe mbeera ku mikolo naddala emikolo egy'Abasiraamu nenfuna confidence nga Sheikh Muzata taliiwo. Omu ku basajja abakulu betubadde tumanyi, betubadde tulinamu essuubi nga takyabiduduma nga buli muntu amugamba nga bagamba amazima. Ye Sheikh Muzata bwe tufiiriddwa kyanaku nnyo. Sheikh Muzata yafudde mu mbeera bwetyo. Musaasire bakadde bange kuba ffe tuli inspired by Sheikh Muzata okwogera amazima newankubadde galina be ganyiiza naddala abo abakulu. Sheikh Muzata atulaga nti tekiba kibi, era yatulaga nti bw'obeerawo ku lw'amazima o inspiring oba okwata ku mitima gy'abantu bangi. Kale nno newankubadde tuli mu biseera eby'ennaku bino, manyi nti abantu bangi nnyo wano n'okwetoola ensi yonna abakyalina ebibuuzo ku mitima ku nfa ya Sheikh Muzata. Era munansonyiwa okyogera bwe nti bakadde bange nteekamu nnyo ekitiibwa famire ya Sheikh Muzata. Naye era manyi nti nabo bakuuma mpisa, oba oliawo omukulu yabakubidde dda akasimu babeere bakkakkamu. Naye nga bwe bityo bwe bibadde bibeera. So nze ndowooza nti mu bukulembeze obulungi ripooti ku muntu atali wa bulijjo nga Sheikh Muzata yandibadde yafulumye dda ku nfaaye. Kubanga bwetyo bwe tubadde bakadde bange mutudde nnyo wano e Kibuli ng'abantu ab'omuwendo bafudde oba battiddwa mu ngeri etategerekeka negenda bwetyo. Oba oliawo abo abalina obuyinza ne balowooza nti amabugo oba akasente oba akasimu kisobola okwoza ennaku ku mitima gy'abantu olw'abantu baabwe ng'abo.
Omugenzi Kirumira bwe yattibwa tetwafuna lipooti, wabula omukulu yasindika abasindise ne batwalira kitaawe akasente. Ebyo byakoma bwe bityo. Omugenzi Yasini Kawuma bwe yattibwa lipooti yafuluma, naye omukulu yasindika ne batwalira abantu be akasente. Ebyo ne bikoma bwe bityo. Ne bamasheekh bonna abaze battibwa. Era mwenna mwabadde ku TV bamulaba omukulembeze w'eggwanga ng'agamba abo bannayuganda be twase tujja bawaayo sente. Kati nze muli mutima ne neebuuza n'obulumi bw'ekitalo nti ddala kati Sheikh Muzata apimibwamu sente mmeka? Si kusiga bukyayi bakadde bange, naye oba oli awo ebiseera bwe biti bwe tulina okwogera amazima bwe gatyo, ate ne tusigala nga tukyabanja okumanya. Bakadde bange kitalo ddala, naye nga mmaliriza njagala buno bubaka bugende eri mwenna. Manyi tulina bakadde baffe bangi nnyo, naye njagala buno bubaka bugende specifically eri mmwe bavubuka bannange abansingako akatono mu myaka n'abo bensingako akatono mu myaka. Sheikh Muzata kati agenze, naye abadde musomesa, era ye ne ssaawa okutandika okulaga nti tubadde tusoma obulamu bwonna bwe tumulabidde. Omwogezi omu akyogeddeko wano waggulu, era nezikiriziganya naye kuba nzize nga ffenna twenyamidde n'emikwano gyaffe nga tugamba Sheikh Muzata taddizibwawo, Sheikh Muzata taddizikawo. Ne Sheikh Muzata yazaalibwa mu 62. Wabaddewo abakulembeze ab'amaanyi, naye gwe yalabirako n'afuuka ekyo kyali, era nkakasa naffe tusobola okukakasa nti tubadde tumulabirako ne tufuuka nga bw'abadde. Njagala okubajjukiza nti ekijanjaalo oba empeke y'akasooli okuvaamu empeke nnyingi emala kugwa mu ttaka n'evunda n'emeruka ate n'evaamu empeke z'endala nnyingi. So njagala okubajjukiza nti buvunaanyizibwa bwaffe okukakasa nti bye tubadde tuyiga ku Sheikh Muzata bibadde tebituyita ku mutwe. Buvunaanyizibwa bwaffe okukakasa nti olugendo Sheikh Muzata lwatambudde terufudde ttogge. Kitukakatako ffenna okumakinga sure nti ebirubibwa bya Sheikh Muzata eby'amazima, eby'obwenkanya, ebyenfuga ennungi, ebyokubanga tetwekkiriranya nga waliwo okunyigiriza bannaffe n'eri mmwe baganda bange bakojjange abasiraamu, kitukakatako ffenna okulwanirira eddembe naddala eri abasiraamu. Abadde ng'akyogera buli bwafuna omukisa nti abasiraamu bangi bali mu makomera nga tebalina musango. Abasiraamu bangi bayisibwa mu ngeri etali ya bwenkanya okufaanana ne bannayuganda abalala. Tuli mu kampeyini, sijja kudda wano ŋŋambe nti nja kuyimbula buli musiraamu atalina musango newankubadde kyentandikirako. Naye era mmanyi nti kikakata ku buli omu okulubirira ekyo ekigendererwa. Ffenna tutambulira mu kufa bakadde bange, ffenna tutambulira mu kufa, era twandibadde tuggwamu nnyo amaanyi ng'empologoma nga Sheikh Muzata tuli mu muziika olunaku lwaleero. Nenze njagala obbategeeza ate nyongedde kufuna maanyi, kubanga oba Sheikh Muzata tugenda muziika leero kitegeeza nti buli omu tusobola omuziika. Era ekyo kitujjukize nti buli muntu eyatondebwa ku nsi kuno alina okukomba ku mpeke y'okufa. Buli omu malayika eyo gye bayita almauti erina omunona. Kale nno tolitabatiisatiisanga, olitabakolangako effujjo, olitabagambanga nti agenda batta. Tewali yatonda muntu, tewali alina buyinza okuggyako oyo Allah subhanahu wa ta'ala. Neyanza nnyo okumpuliriza, neyanza nnyo omukisa gwenfunye okwogerako nammwe baganda bange. Nyongera obbakubagiza abasiraamu n'abatali basiraamu, abato n'abakulu, abo bonna ababadde nga bawuliriza Sheikh Muzata
nga bayiga mu byatusomesa. Sheikh Muzatta awummudde naye olugendo lwe bwe lukomye, nsaba ffenna olwaffe bwe luba lutandikira. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. abantu ba Katonda mwenna obubadde obubaka obw'eddakiika esatu okuva era Honorable Bobi Wine n'amannya amangi galina sebo obubaka butuuse era tubufunye mu kiseera kino bannange nga tugenda ne puroguraamu yaffe mukkirize mpite mukadde waffe omukulu w'abamaseeka ajje atuuse salaamu ye ate era sebo okusaba nga bujja esebo mukadde waffe okubeera ng'ompitira nsaba shefu sebo shefu akazindaalo kali awo mukama wange sebo bw'omaliriza obubaka bwo atuma omukulu tamagamaga gwona otuyitira mukadde waffe Supreme Mufti insha Allah esebo mukadde waffe. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina habibina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waliwo okuteesa okuvamba amawulire nti tukusaba ojje wano basobole nabo okufuna ku lw'ensi yonna endala esigadde. Sebo sheekhe wano mukadde wange, sebo mukadde wange sheekhe nkusaba otuuke wano ku lw'enteekateeka y'abamawulire. Tusonyiwa okutaataaganya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sebo jajjaffe, sebo Supreme Mufti Deputy Secretary General abakulu b'amatwale district kaadi bannange n'abakulu abalala mwenna mu bikiibya bammwe abaami n'abakyala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngenda okutandika ebigambo byange wano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kino njagala nkikolere nti bw'owulira ggwe yenna yazze wano okujja okukungubaga olw'okufa kw'omusajja omuzira tubadde twamuyita abamu Saifullah nga tuzze okumukungubagira lw'okubanga yatugudde ku maaso. Bw'owulira nga ekigambo tahaliri gwe akireeta omuyita mukafiiri, nkusaba olwaleero gwe toyogera oba tokireeta naye asigadde ng'omuntu akireeta tomuyita mukafiiri ddagala okisome. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Kyannaku nnyo abasinga mukigamba nti akireeta abamukafiiri. Bw'obanga togira yongerako ku ddoboozi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la mashhuda illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله سبحانه وتعالى الذي خلق الموت والحياة ليقول كفوا سوكا تجambo kufwa kubanga twava mu bufu tuloka tulamuka kiyasooka ng'ayogera khalaqa almauta walhayata kufwa kuyasooka okukola n'alyoka zaako obulamu awo wawanvu ojja kunoonyaawo otya okuba nga ate okufa kwe kwasooka naye gyekigendera mu nsonga eyo liyabuluwakum Mungu alyoka atugezese nze naawe ayyukum ahsanu amala ani asinga okukola obulungi okukola ebingi si y'ensonga naye ategeeza akola obulungi era Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba mu surati al-Kahf inna la nudii'u ajra man ahsana amala tetusobola kubeera nga tulyazaamaanya oba okubuzaawo empeera z'omuntu oyo akola obulungi n'olwensonga eyo omuddu wa Allah Hamza mugumuyita Muzaata bin Nuh mutabani wa Nuhu Muzaata Mungu amusaase kubanga yakoze Mungu amusasulemu ebirungi bingi ebirungi byakoze wano mulinnya wano wendi kati Nuhu Muzaata mulinako embeera nga ziizo kisooka Nuhu Muzaata abadde ku kakiiko management ya Jumani Zukuuli era abadde muzukuuli ddala era mukubeera baatyo abamu ngeze mulabidde wano Sheikh batutekidde ebiseera ebyo Muzaata abadde musomesa y'omu ku balina lesoni gyabadde asomesa mu dalasa y'abamasera n'olwekyo ate bamaze n'emirimu gyakoledde akasozi kano okubeera owaddaawa amakulu nga yoyo ayingiriza abantu banaabayita okubeera nga abategeeza bakola obulungi n'okwogera obulungi n'okweyisa obulungi akikoze Mungu amusasulemu birungi leero n'olwekyo tufiiriddwa omwana Adamu bwe tumaze ensonga eyo tubadde tumweyazika mu lukiiko lw'abamasera abakulu tubadde tuba naye nga twamweyazika kubanga yali talinatuuka era tabadde talinatuuka mu myaka egy'abantu abo betwetaaga oba betukulira betukolagana nabo naye tubadde naye kyannaku nnyo seera bano nali wano mulundi oguwedde naye mubaleemu ennaku musiraba biziri nti omwezi guli gumu gwokka oba guyiseemu olunaku lumu badde okuva ku Sheikh Anas Kalisa kakati olunaku luyiseewo lumu lwokka okumala emwezi naye ffenna tuwera tekimanyi nti ennaku 40 omuntu nga tannafa abeera nga ye yawandiikibwa dda mu ggulu nti oyo ye mufu otambula ku nsi kuno n'olya n'onywa nga bo bamalayika bakusiibula dda gwe bagenda okutunulako nga gwe oli mufu mu nnaku 40 ago bitugamba Rasulullah batunyonnyola ti buli mwana Adamu ku nsi Mungu gwe yatonda olina erinnya ly'omutwe oguyitibwa Sidratul Muntaha kw'olina ekikoola okuli erinnya lyo okuwandiikibwa obwangazi bwo
n'emmere gy'olidde mu nsi ne byonna n'omukka gw'ossa n'ebirala byonna biri ku muti ogwo era